Ensonga y'omukulu Bobi Wine okwetaaya mu mawanga ga Bulaaya oba gayite amawanga g'Abazungu ng'ayongerera ddala okuba General Museveni ettomi n'okumuggyako obuyambi bwonna bwe bazze bamuwa. Ate kyaddaaki abawagizi ba General Museveni bavuddeyo ne bamulabula ne bamugamba nti tibuhabula byonna obikoze. Naye w'otatangira Bobi Wine ate mwatu ogenda kuwulira ekigwo. Kupregen Media ate mwatu nga bwe nagamba osokanga no subscribinga n'onyigana kade wamala awate video n'ogilikinga olumwatu ne tubanga tukutusako buli updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo Jordan Qatar Oman Kuwait Abu Dhabi Uganda Kenya Tanzania Burundi Rwanda Congo tubagamba muli big nyo mwe bali kubanga ate mwatu kumukutu kwe muli nsonga ziba za mawulire atengera mwatu Bobi Wine akyagendera ddala maaso okusaba ettomi liri eryalagirwa ng'alisaba General Yoweri Tibwabura Museveni buli lwafunako akakisa oba kayite ka chance ogendako mu nsi zino ezebweru. Naye waliwo abawabuzi ba Museveni abavuddeyo ne bamugamba nti Bobi Wine yeetaaga amutangire ng'obudde bukyali, yeetaaga ekiwundu mwatu akidressing nga tekinnafuna virus oba infection. Olw'ensonga nti Bobi Wine sawa zino General Museveni atandise okuluzinga bad donors abazze bateeka omusimbi mu ggwanga erya Uganda ate nga kw'otadde neye nga yo omuntu. Olw'ensonga nti Bobi Wine buli watuuka ate mwatu mu nsi zino ez'Abazungu ateekawo impact nnene nnyo ogezaako okulagira ddala nti omukulu General Museveni eri mu ggwanga erya Uganda bali bye bamanyi ate mwatu si bye biriyo okuggyako okuwamba abantu n'okutulugunya bannayuganda kw'otadde ate n'okubaavuwaza. Ebintu bino bye bimu ku Bobi Wine byatambulirako mu mawanga gali yagezaako okukola campaign gy'ayita okulabisa yagezaako okulabisa General Museveni era nga naye havayo n'akyogera lunywe ti ne General Museveni bwatyo bwe yakolanga omukulu Obote yatambulanga mawanga ag'Abazungu ate mwatu n'ayogeranga byennyini Obote bye yakolanga ekyaviirako Abazungu omuvaamu olwo ikonomi ebeekulemye. Ate ekonomi w'ekulema oba tokyalina ky'ogamba ggwanga. So byebyo abawabuzi abatibuhabulwa bye bamugambye naye nga bamulabudde ku Bobi Wine watamutangira ate mwatu ayinza okukifuuwa ng'akizza munda. Likinga, commentinga era subscribinga wano ku Pregen Media.